oli ku lifestyle amanya nze sega mushidi mwale kulaba kosa no kugoberera omusajjo oyo afaye nyo okunyiriza ageza kwati yabye mfana na yangi muganda wange simanyi kuba kifana ntubera mu kyekimu neze nga sitegerekika akantu ako kansobera nandiya wesiga bizigo kibaba omanyi ebintu ebimu biba mwenguzi nono bali wenguzi nyedira ya president bweri tukozesa ebintu bingi nze gola bawe mbasi nalya kya misana fruits zijja yogati bicheyo byo ate gwe byo tasobola kabeyi President, I know kubanga yeteeka mwisene. Okay. Kati kenze nangenda funa ka fruits. Kaswame. Kaswame wano bulisawe mwera kayingira wo linda mawo. Kafibwe bate kwate. Sawe mukabirawo. Kabirawo. Kale chuchirunji omuntu akufunya atya. Fetubera wano ku 0757986069. Kosobola kutufuna. Wewe no yagala genda bweru kola mirimu janja wulo bwa kirina bono waitress bichi. Tomanyi wotandikira wako abafere bawa. Nekwata ku namba eyo ina bizibu bweru ina mwana wa ina buzibu bweru obuyambi bwaffe ku muntu yenne yeetaaga obuyambi ebweru bwa bwerere tebakufera kati abantu bonna b'otwaleyo kyeyo babadde bali mu kweraliikirira nga bagamba ki kye tuzzaako president waffe agamba ki minister bahati yavayo n'alaga nti nno simanyi oba yali asaako baali akitegeeza nti sente zonna zonna ezinaamala ku akawunti ebbanga eddene gavumenti ejja zeeyambisa Bankuba kyo ne bavayo ne basattira kubanga abasinga obungi contracts za myaka esatu ena akaseka bwe kali ku akawunti bantu bali myaka kumi ky'ogamba kasobola okuggibwako bakyali kiwaana gavumenti ya Uganda terina tteeka lyonna ligikkiriza kujja sente za muntu ku akawunti kuba teziyinaako buyinza okiwulira bulungi ebyo byawano byakwewuddisa balina bye babala neffe tubateza ameka abiri kuba tolina ngeri yonna gy'oyinza kuŋŋamba nti sente zirudde ku akawunti oziggyeko soko nkakasa oba nnafa oba siriiyo okitegeera bulungi nga bwe mutazituwa ziteeka ku akawunti era akawunti z'abantu bwe mubate mutazikwatako okitegeera kuba abantu bamenyekere sente zino mwemweze mwagala okutwalira obwerere bantu basula tebeebase bakola myaka ku myaka bakola kasente kaabwe ŋŋamba otya nti okatwala mu mbeera yonna kalina gye kalaga ekitegeeza weewaawo gavumenti esobola okukikola neffe tujja kusigala nga tugiraga obutali mu mativu bwaffe kubanga sisitimu za wano nfu okiwulira bulungi sisitimu za wano nfu omuntu asobola okubeera ne national ID naye nga gavumenti teyina simu kwekolaki kwesobola kumufunira omuntu wa wano asobola okubeera n'ebimwogerako ng'alina national ID naye ng'ate tefuna passipooti okitegeera muna Uganda naye ng'atakkirizibwa passipooti ekitegeeza sisitimu zano tezikoordinatinga bantu bano kumonitalinga ddala abantu bano abawandisa akawunti zino baafa oba gye bali olwaleero abantu bali registered nga balina ne national ID naye nga gavumenti erina kumanya tesobola nakumanya nti oba omuntu yafa okitegeera ndi gavumenti ya Uganda bw'ogibuuza nti akawunti ekwoyagala okugyako esente yasirika gyali oba yafa teyinza kukubuulira naye ng'abantu balina sente nga baziterese ku akawunti kawunti tebazigendako naye nga sente kweziri kati omuntu alieyo ku kyeyo agumire ku ekyo omuntu ali ku kyeyo ffe tukkubiriza osigale ng'okozesa akawunti ye kubanga gavumenti ya Uganda terina buyinza bw'ogyako sente zo naye ate erina obuyinza obugibulokinga Yes, it's blocking and able to kill him in Gabazijako. Okay. Yes. Katisa days of Banga, Katugazeg and Azayambis, Bazize, Kunacho, Chifu. Tachina Tabu Castavan to Anga Babongeramo interest. Hey. Kuboku may send a city into Chiton. Okay. Ochtege. Unless in Gabaka Cassizanti or Montua food that Avana as a cause of Sadi. Ochtekuba want to Bambi. Abafa Nga Tebalanze, oba tebagambye families zaabwe nti ku akawunti kuliko sente. Gavumenti ya Uganda kyebeesa okukola. Bwezuula omuntu yenna ku akawunti ye nga kuliko sente. Kubanga wano ejja kuba eyambye abantu esookeranga emmawulire nti kayanja akafaananyi ke keekano, sente zibwe ziti ze ziriko zimazeeko emyaka asatu oba abiri ku akawunti tebaziggyayo. Tusaba famire ye, omuntu ono bw'aba yafa nga tabagambye nti alina akawunti mu banka. Mutegerere mawulire era mujje mukireyiminga sente zino buli ezibula kakireyiminga zibaba batwala kiregeza nti sente yankuba kyeyo egenda sigala eri safe
Kati waliwo era ekirala omusolo gwa mitwalo esatu ogenda teekebwa kwaba abafuluma okusobola okutumbula ebyobulambuzi. Gavumenti ya Uganda yekwata nnyo ku bisubi. Okitegeera? Okay. Omusolo gwa senemeka mitwalo esatu. Zedola kumi. Mitwalo esatu kasambu bwe nagulabye. Oko kusobola okutumbula ki wano? Ebyobulambuzi. Ebyobulambuzi ebweru oba okuyingira. Bagira kuba furuma. Ebyobulambuzi amawanga gatuliranye. N'amawanga gatutumuse mu byo gabitumbudde gatya. Okitegeera? Bw'oba oyagala okutumbula ebyobulambuzi. Okay. Sawansi emisolo gyo ku bantu abayingira. Eri ku neighbor bagamba visit Rwanda ku mijozi gya Arsenal. Kati wano oyagala nacho. Wano gw'okujjawo n'okufuluma ebweru ticket ya bei. Hey. Okitegeera? Okay. Abasajja bano bizinensi zaabwe zaafa. Ekyo ekyasigalawo nga kikola buli omu watadde omutwe. Nze nkubuulira. Naye nze mbagamba mu muliro bagenda kusoosaayo. Mutwe nga nseenene. Kati kyekyasigaza sente Bankuba kyeyo. Ekyasigaza sente Bankuba kyeyo. Oli yavudde eri n'agamba kati bwe ntumbula Uganda nkola ntya. Nga teko dola kumi ku buli tiketi egulibwa. Okitegedde? Okay. Buli kimu kyonna bamafiya ba wano bakiyingiddemu okulaba nga bakyonoonye. Gavumenti ye yavuddeyo si bamafiya. Ya ate gavumenti kyeki? Bebantu. Era bayita bati bamafiya bebantu. Okay. Otumbula otya ebyobulambuzi ng'oyongeza kati emitwalo esatu egyo gikosa batya omuntu agenda emitwalo esatu already ticket season nyini wane Uganda okugigulira webadde tesoboka. Okay. Fe tugula amatickets naye nga tetugagula kusinziira mu Uganda. Ogula ticket luutu yemu n'ogigula mu ggwanga eddala yalayisa okusinga ng'ogiguliddde wano. Lwaki? Olaba ekyo kyokka kibadde kitubuukisa ssente ne tutazissaawo ne tuziwa mawanga malala. Lwakuba nti Uganda eseera nnyo sitiketi ate oyongereko omusolo. Kati ng'okola otya okugenda muli eggwanga. Kati tulinayo abantu omugamba ngulira eri akasente n'akakusente. Kikola kuba ina. Offices tuzirina mawanga gonna. Okay. Kyekimpisa pulezidenti. Abatalina bagenda kugumira guno omusolo. Abatalina bantu bangula tiketi emwera be bakufiira mu bino. Naye ffe nkugambye tiketi za Uganda twali twazidduka dda lwa sente nnyingi. Gwebuzo omuntu agenda obugenze Kenya ngalinye Uganda yawe Uganda yawe isi ne agende Kenya ngalinye Kenya yo inyonyi yonna asasula senemeka ushitege mukse bintu bino kumuwende muto nomufuna abantu banje mufune nyo. Okay. Daniel kubera expensive mufuna abantu batono kuba abantu bajja kubiri jekitinga. Olya genetic tinga baji muwereza kuva bweru kuba kibagenda okudda kokola nga bazikulize. Okitegeera ekyo? Okay. So enkola eyo si nnungi. Gavumenti ya Uganda egezeeko nnyo okulaba nti Nkuba kyeyo mulowooleza nnyo ku kintu. Olina akoyogedde nti be basinga oyingiza wano ssente. Ate tulaba bya bulimi. Gw'obintu obitegeera otya? Bani? Ebyobulimi ebisinga oyingiza mu ggwanga ssente. Gw'oteekawo ate Bankuba kyeyo. Ya genda onoonyereze ku statistics zibeera ebyobulimi byayingiza ssente mmeka luli. Bumbi na bumbi. Yabe tuwalizi mwenyengeza meka. Bumbi na bako ma. Kati atenze nze nkubuli na Bankuba kyeyo. Bayingiza wano sente nyingi. Okay. Okusinga buli kimu kyonna kubanga bayingiza n'ezitamanyiddwa. Hey. Bonna abakubye sente ne zisaasaanira wano babaawa. Hey, akunkategedde. Ezo bazibala? Aha. Kati toyinza kujja ku sekite eno. Kwegamba n'omuntu ayingiza ebyamaguzi. Bamujjako omusolo muyitirivu. Okay. Okitegeera? Naye waliwo n'abaziyingiza nga tezimanyiddwa. Sente. Ninga Bankuba kyeyo. Oli n'ava eri azibbye bweru n'ajja wano n'ajooga buli omu yenna. Nga tezimanyiddwa n'addayo. Okitegedde? Ezo nga tezimanyiddwa naye ziba zikoze ki? Gwani gwali olabye omulimi azisaasaanya nga Bankuba kyeyo mumpe. Gw'olinayo gw'omanyi ku kyalo kya mwalime n'anansazi gaba buli mwezi. Bwenu tumanyi ne Bankuba kyeyo abajja ne bazitusaasaanyamu bati gamba. Ngava mu ggwanga. Mawanga gonna likodi zimenyeddwa wano. Yes. Oli najja na spending. Yonna najja na sinze mbumpaayo abalimi babiri aba spending nga oli ava mu bootu size n'anansize najja n'ajoga. Ali be bamanyi omugaso gwa sente. Sente baba na kyolo si mugaso gwa sente baba na sente. Yes.
Kali nao kwa mkwa Spenia kuwa walioko. Nzende nkuba kyeyo nawe, buli wiki mbabu ilu wakwanga. Ononya tonda mesimo gila tu. Mm. Dubai nyuamu kachai kwa meone mchala wangu. Iji, yeah. Kachai koka. Iji, yeah. Atika tinyonyi tujikolele chife muna. Oba wano mkwa nuko na kuita nga inanyi ni hotel ye Dubai. Mm. Yeah, please, where are you my friend Calvin Kayani? Kamu yavu tin this evening, ino jiri nya. Baka mbebi ntuwewe, watu wami tuka kubali miaka anatana. Mm. Miaka fetwa kiriza ne tubalo obulamu ne tumanya nti kino kye tusokirako ne kye tuddako gwalowozo okay. Kujoga ku miaka 8 Uganda tutambulira mu bunkenke eh eh enja chikwe unjisa nyoga bankubiye kijambia eh katoja kumala ezi zo aye goloke okay. Saru obalawa no Uganda tuchalina life nakani kali mwe bali kulaba